Yesu ketugene maso kaso ketulengere kanakano katendo nyo. Tuangala kumurudi guno tuvenga tulaba sinema eno. Neka soke tulengera kalango. Omurudi kugenda mbale telukule kani bakole byenzikiza. Tulengera tata. Tata mufutu bazi. Tata mukudaze tata tayagaliza tata alineko kumutima. Salupi the great cinema. Tata bana wandi basonyie. Sigenda kusonyiwa muntu. Tugenda maso. Era tuchalengera kalango. Bano bali balogo tata n'omwana jembe tata bwalito mwana nali kuata. Okwagala sene kintu kibi okuva mu watu family. Oli oyinza londa ekinusu. Kumbe ekinusu kyolonda bakitaddeko ejjute. Bananga abantu bayola bannaabwe ebigere naye oli ayinza n'okuyoola omukojo wo. Ozanya n'okanya. Tukyalengera kalango. Omwenge bulijjo guleeta ssanyu. Leero gwaleeta bizibu. Kasitaba sule nusu nozi kwatako. Kuno bwana obutatagula bitumbuwa. Wali wazimbyo mukono. Awulire nkwawe mutujja mukwate pole nkwawa. Muvi. Tuchalengera kalango kayo. Nakutegezeza niwe tuogerera. Egenda be kutuka ko matundu ga fimo na mugwanga. Omuli abazanyibo nga kasire Johnny Bosco. Kumurundi guno ekibi kya kusasana. Etabu yine guse. Omulogo kukyala afuse ekitawe. Asekulira mu kinu nabendima akana kakano katabani ko mulogo amanyi ga katonda gukka gega yizo kuleka ni gatasembera anti omulogo yedize kyalo ndi musalamu nawe bwa tugenda maso kuva mu Salupi the great cinema katonda nayamba Yesu bakola katonda Yesu abekengeri ja yamba omulogo yatabuse pasta nano namanyi agwa muguru ngakobola gake kunsi lengera gwebaga letera ania andoga omanyo mulogo bamunywe gatagala muita mulogo magezi Ronald ye director wayo eno yemanyikidwa nga naganga the evil coins.